abantu bwenvaano njaga agenda kakiiko ka parliamentary commission nakonkanywe ne mugamba ngenda ne chairperson wa kakiiko ba prime minister tula ku lukiiko wanga ku member ku parliamentary commission nabo njagalamba nnyonnyoli bategere ekizibu ddala kye tuyina ng'eggwanga era nabo nakola omulimu gwe gumu n'atunyonnyola suruma ye muntu gwe mmanyi obulungi nga minister of finance muba minister of finance bonna betwakula nabo ye yayimiriranga ku nsonga na agreement this is this and this is how it is teyeguya mulimu era president yayogedde na agreement the minister of finance it is your duty to stand up buvunanyizibwa abo okusituka stop lying to yourself and the nation the times are hard what we are getting nga yogera while the times are hard seek for resolutions mudeyo mugamba abantu ba factoringe in ensonge singo bukulu production yeah production ekitegeza anti bagende wansi balime cereals balime ebijanjalo balime kasol abantu babere ku ground nga bayina emmere eyokulya kijja tubulula bwe tutandika kitandika with food security oh yeah e Sri Lanka lwaki bakusa akawunga yes. No natuseyo nga simanyi ka 10 kilo yakawunga togeza ko kunyonyola mbo simanyanga njagala super mpaka wunga bakuweke bayina kitufu mbadde sikimanyi mbadde sikimanyi akawunga kampomira nina funyo mukisa ningendo kagula ku lwokutaano we natuso kagule wa salongo nga natuse wa salongo nanga abantu ona remonti wanje nti namugambe mpakiro bide za kawunga nanga mane honarebo kakasanvu kilo bide kilo bide nimugamba chichi oya tundala isi nimugamba nti nangamba kakasanvu nimugamba what nimugamba nti akawunga akabadi ku ntandikwa y'omwaka guno nga kagula sinse 12 kali nye sinse 12 at 200% echo chikutegeza chi ku muntu asokerwa ko president wabwe gwa batwala situkiramu tukuba makubu amatufu guno mulimu tetwagala tugwe president yeka mulimu gwa fefena era kyetwetaaga okusooka okukola nga suruma bwe yagambye twetaaga food security Uganda ebere n'emmere abantu balina okubeera n'emmere tugenda kuumula mukati ninki alina honorable JB Mutebi bwe tukomawo tugenda kutunuulira ensonga eno bannayuganda benzikiriza nti gye beetaaga okuwulira nga tuli mu katubagiro k'ebyenfuna nga Uganda ebanjibwa ssente zebanjibwa ku lwaliro tukyetaaga okulaba emmotoka 20 nga zitambula ne president mu kaseera ke kamu tukyetaaga Uganda okuba ne baminisita 82 mu kaseera ke kamu wakati nga buli mukozi wa gavumenti asaba okumwongeza omusaala nga n'amagiba ga katubongeze kubanga bategedde ekijja gye n'abadde afuna akade kamu n'6 babadde basurvivinga batyo abasomesa baagala kubongeza abasawo bakyalajana abakasente ba disitulikiti bakyayagala Uganda ina sente zegenda okwongera abakozi baayo kiki kye tugenda okukola katukumi wakati